kitalo nnyo ddala ekya Sheikh Ismail Nkata abadde musajja wa maanyi, musajja wa muwendo era atagenda kwerabirwa abantu bonna mu nsi yonna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bino nno bye bigambo ebyenjawulo byenjagadde okujjukiza ku Sheikh Ismail Nkata byotagenda kwerabira, byotasaanidde kwerabira. Abadde musajja naggwano, gwe oyinza okuba oli eyo ng'ogamba mbadde simutegeera bulungi, kamukuwe bulungi omujjukire otegeere omusajja wa Mukama gwe tusuubiriddwa era azikibwa olunaku olwaleero. Nze neeyogerera byange simanyi omwaka ogujja nnaabaawo enfaanana yange yo endaga bulazi namba puleti olwedde njirina naye njagala nfe nga nkubuulidde sente z'omusajja oli zireke kufa bwereere. Ne bwe nnaaba wendi nyinza obutasobola kujja kubanga mpulira nze nga bwe neewulira neemanyi byondaba bifu naye bye neeraba byebyaye. Naye ngenda kumaliriza ne aya eno ligijjukira okumanya bw'ofa ng'oli mushiriku oba mubi nnyo ofiiriza famire yo n'abaana n'abazzukulu ne mukazi wo nga tusinziramu aya eno. Naye mushiriku gwe weesiimye akitadde olwaleero benkya wuliriza bamalayika bongera mu maaso nga basabira mushiriku abadde mushiriku nga bamusabira akitadde. Sheikh Ismail Nkata kitalo nnyo, kitalo ddala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Njagala okujjukizaamuko ku bigambo bye ebimu byazayogera ebyenjawulo olabe nga yabadde yakitegeera nti essaawa yonna agenda byera nnaku bikanga naye tumuwulire. Bisinga okunnuma ate nga bye bituufu kubuuza bbanga lyonoomala nojja wano ng'obuuza omwezi gumu naye nga golowooza noyiwa bbulooka nga bakulaba mataafu gundi musenyu bakulaba naye abamanyi kalendayo nabaga nti kati onaamenya Allah yasukkuluma mala kunuma okuti lwekuyitako oyimiridde we bazimba naye ng'ebitiyo bye basimisa omusingi kwe kugenda okuva ebikutiya olwalowooza akyali wano ti Allah yayawukana subhana akola nnyo naye agenda ku lwakuna olwo mande oli awo bagamba naffe asiiba emmotoka zisomba mutava ku saiti bamalayika bagalaba ono la hawula wala ate nga tebasobola kubbirako nti jama genda osaale ku lwokutaano tojja kubaawo bakuziika lwakuna akawungeezi. Subhanallah. Allah nakitulekamu n'agamba nti ya ayuha alladhina amanu bwe mba bakkiriza ttaqullaha mwe mutye Allah buli kadde bisinga okunu tutye Allah buli kadde. Sheikh Ismail Nkata bimu ku bigambo bye byabadde ayogera era ebisinga okumujjukirwako nga nammwe nsaba tujjukanye tutegeere omusajja ono yaani era abadde agamba nnyo abakulembeze baleme kwegulumiza kwefuula bakitalo nti essaawa yonna bagenda kubanga ensi eno si be baagitandikawo bangi abaagitandikawo kati nga tebakyamanyikiddwa nakumanyikibwako nti nno mu nsi baalimu. Biibino ebigambo bye. Oba oyagala oba toyagala ojja kgenda wangala ng'omanyi ebyo ebibanja by'olimu n'owetaawo ewakaawo n'ogenda n'otula mu ntebe n'olya by'olidde wajja kubaawo abalala abasulawo ng'ate si baana bo yadde bazzukulu bo ng'ensi yasulwamu dda wayinza n'okuba isamba y'ebikajjo. Ani akyajjukira amiini ya jamaa olusungu lufu naye nga lutuufu mu byakola. Aboogera olulamu batukolera ebifu aboogera olufu bakola ebiramu. Lumu muganda wange enjuki zakola olukuŋŋaana ku muti kera okunyumiza abantu kasitoola ako zonna ebbendobendo seeka lino lyonna lyatwala. Enjuki za Uganda zaafuna omuti omunene ne zikola meeting parliament nga zaagala okwekolera amateeka ne zimalako omwezi mulamba ziteesa zirwana zikuba obutebe nga ba MP. Naye bwe zaali zituuse mu ssaawa eyabuka sipiika n'agamba enjuki nti bannange nteesa nti wabeewo munnaffe agamba omuyembe guno
nti gwenywezi tugenda kubuuka kuba tuyinza ffenna okugenda omulundi ogumu olw'essanyu ly'okuddeeka ne tuleka nga gugudde ate nga gutubisizza bulungi. Enjuki emu neyogera n'omunyembe nti honalebo w'ekitiibwa muyembe nti yes tubadde wano okumala omwezi mulamba nti essebo naye twagala onywere twagala kubuuka buli omu addaka. Omuyembe ne gugamba enjuki nti simanyanga nako nti bulijjo kwe muli. Simanyanga nako nti bulijjo mukola ki? Kwe muli. Oba mugenda oba temugenda. Allahu akbar. Nawe bw'ofaanana ensi temanyangako nti ogiriko era tejja kumanya nti bagisimyeko kuteekayo gwe kuba yali yeetisse byolidde ebiyitirivu eno nejjula n'osima endala naye tewulirangako nti gwe gwogenda kuzitowa ki. Ensi temanyanga nako nti kwoli. Eno ensi bagiwa omuggodde ne basima kuno amayinja ne bakola kolansi okuva wano okutuuka wa ne tenuubukangako gwe gwe banaakuleeta gwogenda ogiigira ki. Temanyanga nako nti kwoli oba bakutaddeyo oba tebakutaddeyo be bamanyi. Sheikh Ismail Nkata byebyo ebigambo bye bibadde eby'omuwendo byabadde ayogera buli olusha bye tubadde tujjukira buli ssaawa yonna bye tulina okujjukira obudde bwonna era abadde yeraliikirira nnyo essaawa y'okuzaawo eyo ng'agamba nti ffenna we tuli bulamu buno obw'ensi naye teri agenda kukungula dduniya eno ffenna tuli baakugivaako ate ate kitegeera nti nno twagibeerakokko oba nti nno twagivaako kubanga kitulina kyamaanyi nnyo kye tuli ku dduniya kuno tuli mukkabuka tuli byoya bwoya kati n'olwekyo tuyise bulungi bannaffe tubakwate bulungi tukole ebirungi eri abalala ebyo ebiri tujjukirwako emirembe gyonna bwe tuba nga tuvudde mu dduniya muno ate okusingako kwaba abalala ebigambo bye bino ate byo bikulu. Nze neeyogerera byange simanyi nti omwaka ogujja nnaabaawo enfaanana yange yo endaga bulazi namba puleti olwedde njirina naye njagala nfe nga nkubuulidde sente z'omusajja oli zireke kufa bwereere ne bwe nnaaba wendi nyinza obutasobola kujja kubanga mpulira nzinga bwe neewulira neemanyi byondaba bifu naye byenneeraba byebyaye naye ngenda kumaliriza ne aya eno ligijjukira okumanya bw'ofa ng'oli mushiriku oba mubi nnyo ofiiriza famire yo n'abaana n'abazzukulu ne mukazi wo nga tusinziramu aya eno naye mushiriku gwe weesiimye akitadde olwaleero benkya oliriza bamalayika bongera mu maaso nga basabira mushiriku abadde mushiriku nga bamusabira akitadde. Sheikh Ismail Nkata byebigambo byebyo eby'omuwendo ebitasaanye kwerabirwa era bye tulina okuba nga tujjukira ebbanga lyonna obudde bwonna. Bisinga okunnuma ate nga bye bituufu kubuuza bbanga ly'onoomala nojja wano ng'obuuza omwezi gumu naye nga gwolowooza noyiwa bbulooka nga bakulaba mataafu gundi musenyu bakulaba naye abamanyi kalendayo nabagandi kati onaamenya Allah yasukkuluma mala kunuma okuti lwekuyitako oyimiridde we bazimba naye ng'ebitiyo bye basimisa omusingi kwe kugenda okuva ebikutiya olwalowooza akyali wano nti Allah yayawukana subhana akola nnyo naye agenda ku lwakuna olwo mande oli awo bagamba naffe asiiba emmotoka zisomba mutava ku saiti bamalayika bagalaba ono la hawula wala ate nga tebasobola kubbirako nti jama genda osaale ku lwokutaano tojja kubaawo bakuziika lwakuna akawungeezi. Subhanallah. Allah n'akituleekamu n'agamba nti ya ayuha alladhina amantu mbabakkiriza ttaqullaha mwe mutye Allah buli kadde. Nkata bwatyo ebigambo ebyo bibadde yabadde ategeeza nti ensi eno si yaffe era si ffe tugenda okugisemba okugibeeramu abangi abaagibeeramu eddedda eyo gye yatandikira naye nga baagivaamu dda nga ne kati tubamanyi nako nti nno baali bagibaddemu naffe omulembe gwaffe bwe gutyo bwe tuligivaamu era abaliddawo emirembe emijja maaso eyo nabo baligamba nti abo nga situbamanyi situbabategeera ate nga beerabanga bo be basooseewo era be batandiseewo
duniya eyo. Kale tumusabire omukama Katonda Allah amuwe ekyumule ky'emirembe n'ekitangale ky'obeera kimwakira atebenkere emirembe amuwe jana ennungi jana Firdaus nozaba kiteba kyogera ate n'emirimu gye gy'alese akoze omukama agiteekeko omukisa gwe sigale nga gitambula bulungi byebyo nno kitalo nnyo kitalo ddala olunaku lwaleero lwaziikibwa wali ku bijja bya bajjajjaawe mbaagala nnyo dunda nsaba bankuumire tujja kuba tuddamu ebigambo tubyogere bw'anaabakkiriza oyo nnyini kabamba ggulu kitaffe nannyini taata nnyini bulamu bwaffe oyo atulungamya abakuume tusobole okulabagana ate n'okutuuka mu mwaka omujja anti kati essaawa etuuse yakutandika kwayagaliza mwaka mujja n'okumalako guno omukadde obulungi mwenna abalabi bange mwenna abalabi baffe mwenna mikwano gyange mwenna abagoberezi bange abatovas mbasima nnyo okuba nti nno tutambudde ffenna omwaka guno era mbaagaliza ennaku enkulu ez'omukisa ez'omukwano ez'okwagalana ez'essanyu ez'emirembe ez'enkulaakulana ko n'omwaka ogujja omukama tagutuggulirewo bulungi mu kitiibwa mu mukwano mu kwagalana mu kukulaakulana ate era mu kuganja mubeere b'amaanyi ensimbi ziwere muzifune zibeere ate nga zibakaaba bukaabi era nga zibayita babuyitabi nga mukoona bukooni ntoli ensimbi ne zijja omwaka ogujja ngusabye omukama ebimupanga byonna bibapangire bitambule bulungi era byonna bye mukola abibayiremu omukisa buli omu kyoyagala okifune omwaka ogujja gubeere gwa buwanguzi bwereere dunda abakuume tujja kuba tuddamu ebigambo tubyogere bataayi mweraba